Mwebale nyo, mwebale ledalo kubanga mugo beda oliku Uganda Lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuze mutia, mujebale keja alero, jemutu usake ngalo. Mwebale nyo kubanga mugo beda Uganda Lifestyle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eche muko la chetisingo kuba, eche omulembere chirunji. Kakati, waluwa bagala na bambi, abafide mukabenje, wali igaza kasangati, songate waluwa drone. Esa abantu babiri 13 nebalekanga batawa abagalana abafudde akuliko Michael Bagaya miaka 3 mwena ngono yabade driver we motoka primo UAY binansanvu musanvu T onono ngabade numwagalwawe mu motoka yimu ngayi nachejwe Fiona miaka 2 mwenda ngalono bambi ne wakwadela de bagalana atero okufa kubasanze bonna tebasode kubanga basi matuka akabenje nga batomedde box body ebadde etika obaitise migati nga ya company ya Ntake UAY kuchai box body ebadde UBB luenda chinana musatu Z nga we garment ebadde ya migati webadde ya products za Ntake bwetyo jibagenze maso nokubanga bayingirira olone ebintu nebiyatamu da bulungi Michael Bagaya ekizuliddwa nti ono abadde atamidde oba abadde agenda maso nokubanga avuga emotoka nga atamidde nga ajivuga ndiima nga agezaako kuyisa emotoka ezolukalala abadde ayisa emotoka ezoera ddala nnya asobola okubanga ayitamu eno gyasanze box body eno negenda maso nokubanga emusaabala era tasobodde kubanga asimatuka bambi ne kabiitewe. Bino byetera okubanga ngamba abantu tibannange tuvuge mpola topapa ate vuga ng'oli soba kakati ono yadde atamidde avuga speed ayagala kuyisa kakati no byamutuuseeko tetumusayira musango naye kale kibe ekyokuyiga eriggwa abaasigaddewo nti woba oyina emmotoka gy'ovuga owulira nga toli bulungi tovuga bane abantu bangi banywa batamiira naye walabanga embeera emususeeko abamu baba ne ba driver agamba ntwale waka nkola kino kola kiri naye gwe otamidde onywedde ate gwe yevuga oyina n'abantu alaboge na maso n'okubanga ovuga kitegeeza nti obulamu bwabwe obutadde matiga obulamu bwabwe ogenda buletera okubanga bufuna obuzibu nga gwe kizibu kale twewale nnyo okubanga tutamira ate ne oba mulamu kyeki kuyise motoka ezisoba mu satu kyeki kuyise motoka esatu kyeki kuyise motoka ebiri owajola geyo jotatuke appointment kijo ineyo itasoa kubange gumikiza dakika 3 obanye watano so ebintu ebimu tubenga tulowooza nga tutunabikola gujja kuloza nti oli kubwangu nnyo otuko ise motoka nya osange wali ekiddo okuyimiza dakika 2 ziwaisiza atezi kuiteko olemina kuda mwezi sanga ojja kwa speed nyo ise motoka 5 ofune motoka yo yinyine ofune obuzo imire sawa 3 watch tegeya kati nti tuulusi okupapa kuno tuba tupapira bwerere wogendera ku pesi era obosolo okutuuka oba okitegedde kakati bano mwene tebasobodde kubanga basimatuka ki tamiiro na kuvuga bubi era okusinziira ku mwogezi wa polisi bakakasiza embeera eno ebaddewo era ne basobola okubanga emirambo bagitutte emulago basobola okubanga bongera okubanga bajekebejja libadde gaza kasangati kuchalo lutete kakomera bibabadde atere bafunide obuzibu buno awo ngavuddewo waliwo bambi emotoka ya drone oba emotoka ekika kya drone esa abantu babiri 13 nibasobola okubanga ate bo batawa na biwundu motoka namba UBL 1095C yebadde egenda maso okubanga etambula ku luguudo lwa Hoima Kampala Road enono elemeredde omugoba waayo oluvannyuma okuba nti ate breaks zaali zifunyemu obuzibu negenda netomera omuti ababiri bo bambi tebasobodde kubanga basimatuka olwo abalala abafunye obuvune kuliko Peruth Nassas myaka 65 bambi mukadde so nga ate kuliko James Vili myaka 32 Kanga Vedenis bebagenda maso n'okubanga bajanja abalala bali mu kujanjabibwa bali mu malwaliro okuli Kiboga Main Hospital waliwo eddwaliro lya Luama Health Center 3 ku certain pozine St. Peter's Clinic bambi abalwadde bali bageze maso n'okubanga abagabanya basobola okubanga bafuna obujanjabi n'obuyambi so gwa hizo okubanga tuulidde linnya
Ii, abala manyaga gade tegana tegeleka owa identifications zawe zibade tezinafunika na inga na haba bidaba food day na bo identifications tezitegeleke sebulunchi. Yale chokawa la wacho ya genza masu nukubanga kaka sembele nebadeo. So chitalo nyo nyini dala na inga nechilala. Ntibane wetuwa tufuge motoka za fe, wetuwa tufuge bidugabi ya fe. Kebele pichi, kakabele kagali, kubanga chechinzo kusemba yo chetuinzo kuogira ko. Soka okebere emotoka jogenda okuvuga. Emotoka wajisiza mu parking, wajisiza wakamu lujoba mu garage, soko ojikebere nga tuna kubanga ojisimbula. Abantu abettima bangi. Osolo kubanga emotoka wajirese na mbulunji nga lowe time yajikutemu. Nga yajisumulude natize mpira na zeka kalewelewe. Nga yajikutemu na ajikole chintu chonna. Soko okebere emotoka yo. Soka ojigezese nga tuna kubanga ojiteka ku lugudo. Soko lawe breaks zikola bulungi, bulichimu chili bulungi, simbule motoka yo tambula. Chakubili, motoka muzikole service, muziwe service, ya dala. Muleke kubanga mu kamente, nga temuziwa biwata, obanga temuziwa bisubi. Kamente nga ojiwa na yecho okulia, ojiwa maza agamala. Motoka jivuge, kilomita zo ya gara, ngojiwa de service, emala, waje ino kufuna. Nemu genda, olinu ya gara kufuge motoka, kilomita zivisatu bina, nga service omale miezi ina nga toji kuteko. Gula bange itambulo kama kaste itambule sibe siba. Toke wende break food, toke wende hydraulic, toke wende oil. Amafuta tomanyo baga kumalobate ga kumala kastoyu. Kastoyu yange nate lukusikambo yongela. Katiebisele bisinga. Uja kwele tirobuzibu. Emoto kajiwe service. Manyanti ina mateka gajikizu kubela kulugudo. Beirango nirede kubulichimu. Ebisele bisinga bambi faba letero bubenje. Ate netuloza anti no bubenje. Akabenje kewele tedeti kama kabenje. Akabenje keka akajia. Nga nawe kenyi ntoka ina kukumanya. Nga to ina na wosubila na chiniza kaleta. Kale, zesa lina sif akumata kumila mpela. Tusasile nyo bamba wafiridua kabantu. Wetuwa togele bintu bino, tuwate tusanyukila wafunde. Wabula, tuba na kuwalirako. Ate na faba sigadeo. Nitugeza hako nyo kubanga, tuwa agara tubeleo, oba tusigaleo, tusigale nga tulibalamu, nga tuwe ya galira munsi. Kali, okufa kuwa pateka, na yate ofudotia na chochikuru. Nzesa lina sifu, assalamu alaikum.